médecin. Makenga nie farouchement être une marionnette de Kigali et préfère évoquer les tentatives du président congolais pour l'acheter. Chaque fois qu'il me contacte, il me propose d'argent, des maisons, les grades, les fonctions, tout ça. C'est l'habitude. Oui, oui. Les cadeaux, il se les offre lui-même, comme ce 4x4 flambant neuf. Le chef rebelle refuse de donner des détails sur ses effectifs, 3000 hommes peut-être. Il dit vouloir la paix, mais il se prépare à un assaut des forces gouvernementales. Il y a des préparatifs partout, on les voit, on les attend, et s'ils osent de le faire, on va se défendre et aller au-delà de Goma. Vous êtes capable d'aller à Kinshasa ? Oui, oui. Marcher sur Kinshasa, Makenga n'en est pas encore là. Pour l'instant, il attend toujours le verdict des négociations, sûr de sa force et protégé par ses montagnes. Nkwandiza na tegwe mkwano gafe atugobera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo ngabwe twogera abayekera ba M23 na te barumbye ekibuga echa Sake bano balemede ko bagala okuwamba ekibuga kino echa Sake nga kino kirimu Masisi Territory Eastern Democratic Republic of Congo oluvanyuma rwabayekera bana ba M23 okugezaako okuwamba ekibuga kino echa Sake nga kino kirina 30 kilometers okuva mu kibuga Goma wabula bichaganye abayekera bana ba M23 balemede ko bagala okuwamba ekibuga kino echa Sake era encha yoruna ku olwalero Mande abayekera bana ba M23 nate barumbye ekibuga kino echa Sake wiki wedde abantu banji baka firidemu mu kibuga kino echa Sake nga abayekera bana ba M23 babadde bagezaako okuwamba ekibuga kino echa Sake wabula abajasi abafada kabalemede ko ne balwanyisa abayekera bano aba M23 era ne babalemesa okuwamba kino ekibuga echa Sake okusinzira ku maulire agava mu Democratic Republic of Congo olunaku olwalero Mande abayekera bana ba M23 nate bakoze olulumba ku kibuga kino echa Sake era bano bagala okuwamba ekibuga kino echa Sake bano basinzide ku Mushaki Road ne Malehe nga wano waliwo 80 kilometers okuva mu kibuga kino echa Sake wabula kigambibwa nti abayekera bano be positioninze bulungi okulaba nti bakuba abajasi abafadak okuwamba ekibuga kino echa Sake wabula bichabalemye okuwamba kino ekibuga echa Sake kakati okulwanagana kuno kwatandise sawa 12 ne dakika 15 ezo kumacha nga abayekera bana ba M23 babadde bakozesa ebyokulwanyisa ebyamanyi okusinzira ku Ruwisi Mboya ngono mutuze w'ekitundu echa Marehe yavuddeyo n'agamba nti okulwanagana nate kubaruseewo mu bitundu bino. Omwogezi wa maje aga omwogezi w'ekibinja ky'abayekera ba M23 Rodency Kanyuka yavuddeyo navuna n'abajasi aba DRC okuba nti be bagenze maso n'okola olulumba mu areas nga Kibumba atenga areas zino mulimu abantu bangi kakati omukulu no yavuddeyo navunana abajasi bano aba FADAC okuba nti bakozesa bomu ne bazikasuka mu nfo omuli abantu aba bulijjo okuli Kimoka Marehe Madimba, Machofe, Mitumbaro, Kihira, Kiroshe, n'ebitundu bidara ebyenjawulo. Atenge bitundu bino mulimu abantu bangi. Okulwanagana nate wakukyagenda maaso nga abayekera bano aba M23 bagala okuwamba ekibuga kino echa Sake okulw'ensonga nti ekibuga kino mwe muli ekkubo eriyinza abajasi abafadaka mwe bayinza okuyita nga bayingira ekibuga Goma kakati abayekera bana ba M23 bagala okulaba nti ekibuga kino bakyeddiza echa Sake wabula ebintu bikyaganye. Wiki wede, President y'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yavuddeyo n'asisinkana abakulu mu maje okuli Defense Minister Jean-Pierre Bemba, nga kuliko Army Commander General Christian Tshiwewe, abakulu bano yabasisinkanye era n'abagamba nti bateekeddwa okula nti babeera ready bategeka abajasi abafadak okulaba nti bayingira ekibuga ekya Sake n'ekibuga ekya Goma okulemesa
abayekira bano aba M23 okuwamba ekibuga kino echa Goma wabula okulwanagana nga kuchagena maso mu bitundu ebyenjawulo. General Bemba yavudayo nasubiza abatuze awali mu North Kivu province n'abasaba okusigala nga bakakamu ate besige amaje agegwanga lino eria DRC n'agamba nti bajja kola kyona ekisoboka okulaba nti bakuuma ekibuga kino echa Sake awamu n'ekibuga echa Goma. Omukrono yavudeo na gama nti President Felix Tshisekedi alimukora chone chisoboka okulaba nti aze mirembe mu North Kivu province era ajja kulwanyisa abajasi bano bebaita Rwandan Army mu gwanga lino eria Democratic Republic of Congo. Kongo evunana abajasi abegwanga eya evunana Rwanda okubante supportinga abayekera ba M23 abatugomya Eastern Democratic Republic of Congo nga tekurudo lala Kigali nayo evunana abajagwanga eya Kongo okubanga supportinga abayekera aba FDRL abatigomya egwanga lino eria Rwanda na dala government ya President Paul Kagame awamu nokubanga bano benyigira mu kitabantu ekyaliwo mu gwanga eria Rwanda. United Nations okusinzira ku alipota oluvanyuma lokoro okunonyereza okumala bavayo ne bagamba nti amawanga gombi ga supportinga abayekera bano. United Nations ya gamba nti FDRL kitufu government ya Congo eji supportinga ate Rwanda nayo ni supportinga yekira aba M23 kakati ba general bana babiri Bemba ne General Tshiwewe nga batuka mu kibuga echa Sake kino kiragira ddala nti President Felix Tshisekedi ari serious ku nsonga ezokuba nti atasa banansi mu Eastern Democratic Republic of Congo. Naye nga wetwogerera onaku olwaleero enkya yonaku olwaleero abayekera aba M23 nate basazeeko ekibuga kino echa Sake baagala kukiwamba olw'ensonga nti kijja kubayambako mu kuwamba ekibuga ekinene echa Goma. Stay tuned and don't forget to subscribe.